Amakulu kuba bw'amaliriza awo ng'asooka kangende neetawuluzeemukko, ng'adduka ngadda. Kati aha, budde ki bw'alina okusooka okunaaba amasavu g'ennyama mu bigere? Mbuulire amazima, budde ki bw'alina asooka adduke mbu asooke? Olw'okuba abantu bange ndi muyonjo nnyo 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 nnyo. Omanye omuntu ebintu by'atagenda kulyako, eh? Alina bw'abirabanga ebyewala ennyo, awoza banajooza. Waliwo neyaŋŋamba nti tebayoza nnyama, naye nze wenkulidde wonna wonna ennyama bajoza. Ekyemmanyi oyoza tebayoza nnyama, bajoza, bajoza n'omukalo wayita omukalo, ennyama eyo gye bakaza eyo. Waliwo yaŋŋamba tebajoza, mukwano, oba ojjamu akawoowo. Kati ensowera zonna nga zigenzeko na bikimbu tweyoza olw'okubanga mbuki. Kati wuuno baaba nabatusalirasalira ennyama, onnaye alimba nnyo. Oba butaba na mpisa ki ekyo? Kwata akambe weeyambe yambe. Banna, oba buba bunafu bwaffe abamu buteefiirayo. Ebimu bya Katonda, tuba tukyali awo. Kati abaana abalina emize, ono alabika adda mu ssozi, ono kamuwerewo erinnya eri abaana abalina emize nga balina omuze gw'okulingiza. Nange eriyo bemmanyi full package.